abana bafe barungi itimu ezajja zisamba bulungi ndabyo kutebo tennis natukola bulungi naye kye ndabye mupira bayina okuimprovinga amateeka gaagwo abaana betusambye ab'e Tanzania sikiriza nti baprimary bagibasamba abafe obwana bafe busamba omupiira bugumanyi naye kasi toteka musaizi ennene ebyo byekicuba omupiira oba ogwonoonye ndowooza abateeka emizannyo gino balina okuddamu okutulula bakole amateeka agali kiriya sitakibafiirwa kukola mupiira nebagamba nti waliwo junior teams oba ne open mu primary kisoboka ekyo kiwa nnyo omupiira okulaga nga gunyuma naye kyendabye emipiira mirungi ekina kintu kisanyukidde nnyo naye naffe ngaabakaba paramen tulina okubongera ssente abaana okuba mupiira emizannyo giva wansi kanumekama mupiira kuka emizannyo gyonna giva wansi. Ebyo bigenda maaso mu ggwanga erya Tanzania.